Muntu asatulidde olukiiko lwe. Kabaka ayagaliza Obuganda amazaalibwa amalungi. Papa avumiridde ebisiyaga. Ssebutinde asomozeza kaliisoliiso. Butafaananako nga Nawolo. Nawolo vuga omuteeka awantu agezako okukyuka n'afaanagana ne langi ey'owoomutadde. Kwaniriza ku NBS Television ekito kya leero osibyote nno munaffe yatulaba amawulire ku ssatu geegano nze Katabira Daniel muzukulu wa Baziira. Gavumenti ya kuno ekamaze bwefulumizza alipoota Mulindwa ng'ennyonnyola ekyatta abadde omubaka omukyalo w'ebutale Jasirina Nebanda Lyoru nti ono mpawo kirala kyamutta okuggyako omwenge ssaako enjagala n'ebiragalalagala byabadde nga yeekamirira otatadde. Gavumenti okumanya tesaaze ku nsonga eno akasizza nti abakugu beekenneenyeza bulungi ne bakakasa nti omubaka ku olwo lwafa. Ebitaaba yali yeekubye bingi nnyo nti kubanga yava ku twenge n'agattako okwekuba n'enjaga. Gavumenti yakuno ekamaze ekikakasizza nti okunoonyereza kubadde kukolebwa ddala bulungi era bweviriddeyo ku nsonga eno nga ne poliisi yavaayo dda ku mulundi ogwasooka n'akakasa nti Nebanda enjaga n'eyokweyonaganya ku kuva kwa Nebanda n'ebintu bino eby'enjaga. Katufuna ebisingawo. Okusinziira ku akulira ebyobulamu mu Ministry y'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng, omubaka Selina Nebanda okufa kwe kwava kukunywa ebiragalalagala saako omwenge n'ebintu ebigwa mu kkoweri. Dr. Acheng ategeezezza nti ebintu bino yali yabinywa mu bungi ate nga yanywa binywe nga tebyamukubwa bukubwa mu mpiso nga bino bye byasangiddwa ne mu lubuto lwe. The fact that some of these toxins or drugs were detected in the stomach contents is an indication that they may have been taken orally prior to death. Okunoonyereza okwakoleddwa ku mulambo guno era nga kwakoleddwa Dr. Wabinga nga kwakoleddwa mu ggwanga erya Bungereza era nga okunoonyereza tekwakoleddwa mu kifo kimu kwe kwolesa bino. Bagamba nti okunoonyereza okumu kwatwalibwa mu ggwanga erya Isirayiri era ebivaayo nabyo bisuubirwa essaawa yonna. No point in my sister's lifetime has she in any way whatsoever used anything to do with a drug. Cocaine is another that was detected. The effects on the body could be due to cocaine or its breakdown products. Cheyune Noane Jordan Mubangizi, kwa NBS Television. Bebyo no, Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi II awereza Obuganda ne Uganda yonna okutwaliramu obubaka bwa ssekkulu ng'ayozaayoza abantu okutuuka ku mazaalibwa ga Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Maaso Mwogi mu bubaka buno ategeezezza nti okutwaliramu okusoomoozebwa okuli mu nsi yaffe bwe bwavu obuzimbi akayumba ku muntu wa bulijjo, ebbula ly'emirimu mu bavubuka ssaako endwadde nga bino byonna birina okusalirwa amagezi mu bwangu ddala omwaka ogujja. Mu kiwandiiko yebene kennyini kyataddeko omukono, omutanda ategeezezza ng'omwaka 2012 Buganda bwe gufuniddemu ebirungi ebiwera ate n'ennaku. Agamba nti abantu bangi abakulu abeebuzibwako ebyensonga bagenze era omutanda n'asaba emyoyo gyabwe Omukama agiwe ekiwummulo ekirungi. Ku ludda olulala, omutanda ategeezezza ng'obwakabaka bwe bwasobola okumaliriza ekizimbe kya Muganzirwazza ng'asuubira nti olw'okuba kiri ku mutindo ogwa waggulu ate nga kiri mu kifo ekituufu kyakwongera ensimbi mu ggwanika lya Buganda mu nsimbi ezinaakivangamu mu ngeri ey'omusolo. Beene ategeezezza Obuganda nga bwe basobodde okulambula amasaza ag'enjawulo n'okwetaba ku mikolo gya Buganda egy'enjawulo egiweredde ddala. Asiimye essanyu erimulagiddwa yonna gy'alambudde ate n'okwanirizibwa okw'amaanyi.
Ano kwa dayo okusomoza okuchari mugwanika na dela kunsonga yobuavu buitididde nnyo mu bantu ba Buganda ebbula ly'emirimu mu bavubuka mpozi n'endwadde zinnamutta ezitannafunirwa ddagala. Ku nsonga y'obulwadde era omutanda akubiriza buli muntu yenna okwekebeza akawuka akaleeta ekimbe kya mukenenya n'okukola kyonna kye basobola okulaba nga bakyewala. Akubiriza Obuganda okukola n'amaanyi mu mwaka gwa 2013 abantu banyiikira okusomesa abaana baabwe wamu n'okubabangula mu by'empisa. Akkaatiriza nti ggwanga bwe linaaba erimalirivu ekizimbe kya Bulange Plaza kya kumalirizibwa mu mwaka ogujja ate n'okusinga ennyo amasiro g'e Kasubi n'amasiro amalala gonna mu Buganda gaakuddaabirizibwa n'okuzibwa obujja mu